Mchala Katu Mochile chikesezo na kuruwa lero abayimbi banna katemba wa mune banna biya ufuze bonge dokunga nile mutundwe mumakago mugenzi Paulo Katoli Bwama iya busoro na kuruwe gulo mubakungu bazimbade minister wa Kampala Hajjati Mr. Kabanda Lord Mayor Salongeri ya Sirukwago omubaka wa Mawokuta North eromu yimbi Hilary Kiyaga amanyidwe nyonga Dr. Hildaman na bayimbi abalalanga bakulembedwa mu president w'ekibiina omwegatira bayimbi cha Uganda Musicians Federation Edrisa Musuza amanyidwe nyonga Edkenzo nayo singira daratwe bazomu kama Katonda eyamuwo busobozi obwo era eyamusobozi sokole byakoze namwe batambudde nabo made in serekone team mwe bali kumuzimba akatuwa wadene politics owe chintu ekikulu era nga yagawagula DP nga agamaze ndi wa DP ne yate mwe mbagala olw'ebintu ebyo yali akola ki yali ayogera Kato Kato abadde ODP emisana n'ekiro wabula bannabyafuzi n'abayimbi balidde matereke oluvannyuma lw'okutandika okweyogerera ebigambo ebisongovu nga bannabyafuzi bakira balangira abayimbi okulyamba nabwenkwe n'okukutana bakulembeze mu gavumenti ye Dr. Hildaman ye kokodde nkwezi judde mbayimbi banne bagambye nti abekuba kuba muwagire asobola okutwala ebbago lyetteeka ku biyiye ne bagana ngu omugenzi Kato yekka ye yamuwagira owa boda bwawulira nti tuleese etteeka erikwatagana ku boda owa boda wagisiba bw'aba abaddeko n'akasimu n'akubira ow'ekamengo n'amugamba mwana owulidde bano ba MP baagala okuleeta mwana Nori na gamba mwano ulide bano ba MP bakalo kugwagola nabyo. Ogero kulaga nga boda zonazo zikwerede ku parliament. Na ye boba ina second emu kuteka ku kibanja chono gamba. Hildaman big up. This is what we've been waiting for. Hildaman chino cha kabi chetu kadde tulinda. But never na everybody go visit your sites. What you did when I was granted leave. Okuja ko Katoli Bwama. Ogwalera baboda boda bategeke. Tosobola gena nova ga parking ga boda wantu nokola. Oyino kusoka no sauru ki? Tosobola gena no yino muchikungu no teka kutesi duka. Tosobola gena mukatale no teka kutesi bidala. No kuyimba muleke tukutegeke. Sobola kufuna krimu nga ina je tukoze ki? Tubera no muyimbi nga ina nga ina ID. Ebula ganti muyimbi nga ina IP number. Kwasobola kuba kati ndino mukuru okuva mu MP alesola ya mupya gwe bataddewo ne tugenda okolagana naye omukwafunira akasente ke omuntu abeere nga aliogonize mbadde nsaba mwawule ebintu by'okuyimba kuno ne politician n'okuyimba mulimu ng'emirimu emirala bambi mukujjemu politics mu ngeri emu ne Moses Sali amanyiddwa ennyo nga Bebe Cool asabye abayimbi ne bannayuganda bonna okutwaliza wamu bulijjo okujjanga ebyobufuzi mu nsonga z'okufa ddala ekiseera eky'okulumwa ky'ekiseera kye twalibadde nga ddala tulumwa naye n'osanga abantu nga bannyonnyola ebyobukulembeze bannange tuswaleko yatusaba mukiramo kyenga mulimu okumuyimbira tugenda kuyimba tucelebrating abayimbi abawera 50 banekaga neza tugenda kuyimba ku national theater nga tumucelebrating obulambwe Abdu Mwonge yakusakidde gulire lino ku Rabukede TV.